Understand sura ni mwanjuzi nkwebaza okubanga okyatambula nene kubanga atambula ne telefayina atambula n'okumanya amwaliro ogusooka ku masengere we tuli ku mbuga ya Ssaabasajja enkulu Bulange Mengo akaseera kano ndi mu ofiisi ya His Worship Dr. Emmanuel Serunjoji Odembe Mmeeya wa Kawempe chairman Love Lock chairman wa Mmeeya chairman local government authorities mu NUP n'ebirala bingi sijja kubimalayo njala kujukiza Fabulous Freeman Hypermarket maduka wa amanyi mu Kampala hali ku kizimbe kya New Park Mall mu park mpya omwaliro ogwokubiri balina buli kalonda yenna ku bbeeyi ennungi balina retail ne wholesale batunda ekimu n'ebingi gendayo ogula ebintu ebyomumaka ebyomufumbiro ebyokwambala ebyatika buli kimu gyekiri balina ne restaurant munda eyo omukungu John Fred Kiyimba Freeman yateekateeka bulungi kuba ku 0707 0153 486 abantu nadala aba tuze mu Kawempe tugenda ku udala bakole emirimu ejja bulijjo tulina abantu banja aba special aba taxi abekolera ejja bulijjo n'abasubuzi sabo bokaboka tubade mu lutalo lwa property rates misolo abantu bana Kawempe abasinga obungi gye baagamba gyagerekebwa bubi ate nange n'ekibuuliza ne tukikakasa nti gyagerekebwa bubi awo mu kubalwanirira okulaba nti ebintu byabwe biterera naddala buli muntu alina okwemulugunya alina okwenyumiriza nfunye okwebazibwa mu ngeri ey'enjawulo mu kulwanirira abantu abibika ebyebityo yes. Omusolo abakolera mu abakola taxi abakola special hire banafa abatembeyi tuwana okulaba nga tubafunira enkola ey'enjawulo ne ku mulundi guno ku mulundi guli covid yasooka baali baggalawo butale naye ne ku mulundi guno babadde baagala baali baagala buggalawo ne tulwana okulaba nti tebaggalawo kubanga banakawempe bw'obajja webakolera bw'obajjako ekifo webandibadde bakolera n'okugalawo oba obatadde mu buzibu gye buvuddeko katono nabadde Mwanza Tanzania nga ngenze mu lukiiko lwa Love Lock olwa region nasanze Mwanza tetuganye wayinza okubaawo nga waliwo abantu abaafa era na wano ne bafa naye bo bakugamba businesses zaagendanga bulijjo zatambula abantu engeri covid gye yabakwatanga engeri gye bayinza okuyambibwamu gangeera kati era bw'omulaba covid tannaba kuggwawo naye era abantu batambula era bakola era naluli abantu baali balina okukola awo nno nze ne ngamba nti kyayamba nti twalwanira abantu baffe okubeera nga basigala bakola ate era ne ngamba nti ndowooza ne gavumenti y'NRM yakisusa lockdown yali y'amaanyi ng'oluusi yali teyeetaagisa olyogala abantu baffe abantu tulina okwebonyabonyamu abamu bakunyonyola bw'otunuulirako ne Tanzania nti okuggalawo kw'eggwanga kwayambako kitini nnyo kweyongerako kitono nnyo okusinga bantu bennyini be beyamba bw'otunuulira n'ekiri mu mawanga amalala naddala ne Tanzania abaana baayo baabadde basoma naye nga beekuuma bwekuumi abasinga obungi nga ne Kenya bw'olaba abaana baasigala basoma nga beekuuma naye kati olwaleero nadde ntunuulira omwana yange nti ekibiina nkisomye emyaka esatu kibiina kimu ena kisoma emyaka esatu myaka ebiri kyayitawo nnyo naye twebaza Katonda twakiri abantu bakola so okutwalira awamu ndi n'okwenyumiriza ebyo n'ebirala bingi bwe tutunuula kati byetutandise okukola kati era abanakawempe ku speedi y'ekika ekyawaggulu enguudo tuzitandise omanyi omuntu babaako kye bamumanyirako banakawempe bamanyidde mu kulwanirira okukulaakulanya kwa Kawempe okwo nakutandika era olaba Kawempe bwakulaakulana twakamala okugulawo ne akamwesi wendaba banakawempe nga beeyagalirawo mpulira essanyu nga nti enkulaakulanya twakkiriza ejje enkulaakulana endala yeyenguudo tulina enguudo nyingi ez'ettaka weewaawo tukoze nyingi naye ate n'endala nyingi naye kati kye twatandikiddewo olw'okuba tumaze ebbanga era kati situula mbeera mu bitundu ebyo nga ntegeka enguudo aba
Kizanyiro Road gye nabadde ku Sunday bakkiriza okumpa ettaka. Manya enguudo ezisinga ze nkoze. Government esasula te compensating. Kuba ekimu ku bizibu bye nasanga bwe najja mu Kawempe ng'ekimu ekizingamiza enguudo okubeera nga zikolebwako eziwera. Omuntu n'obeera nga myaka etaano wenyumiriza mu nguudo 27. Kubanga enguudo zaabanga za buli muntu alinda mpaka lwe bali compensating. Government lw'ogigamba compensating ng'edduka ng'egenda awalala. Nze enkola gye najja nayo ya kwogera ne bannannyini ne bakkiriza ne batuwa ettaka ne tukola oluguudo. Zanyiro tugenda mukola oluguudo lwa Kisaasi tugenda kulukola tuluteekako kolaasi Kisaasi tu. Olwa St. Peter's, olwa Kanyanya Road, nalwo namaze dda ba surveya batandise tugenda kulukola. Olwa Church Road, nalwo tugenda kulukola. Enguudo eziwera ddala nga 8 ziri ku list okulaba nti zikolebwa. Oh, yes. Webale okukola emirimu. Olusomero lya kwata omuli egivuddeko Bilal mu division yo. Gituusewa. Ekigambo ky'omuliro kye kireeta emiriro egyo mu masomero. Mukulu Busuulwa. Nga bwe tukyanoonyereza emiriro ekiseera kino okuva lockdown lwe yaggwa gyakannumba emirundi ena mu division kinnuma era nsaasira abo n'abafunye ebizibu ebyo. Ogwasooka gwali ku kaleeru wano ng'oyita kaleeru waliwo galaji yaffe ey'abantu baffe emmotoka nga 8 zonna zaabengeya waliwo ne bajiro ne gulikwata ne guvaako ne gugenda waliwo New Crest at Kibedi. Twafiirwa abaana bana awe Kawempe juzi lya kisulo omuliro gwatandise gwatandika saa nga 8 ogw'ekiro kuba bagamba saa nga 9 abaana bana ne batokomoka mu byebbanga nno lya myezi ebiri gye njogeramu ebyo ebyonna biriwo mu duration ya myezi ebiri ng'oddako ng'ogenda Gayaza Road ebbajiro eriraanye mitazi 15 okuva ku Bilali negukwata era ebintu nebitokomoka kakati ate gukyasembyeyo gwe gwa Bilali kyanaku naye mu kunoonyereza yo nga polisi tukyagibanja okutuwa ripoot kuba ekola okunoonyereza okwayo naye ffe tutunuulidde nti omuliro guno gulina ebintu emiriro gyonna egyaka girina ebintu ebi by'osobola okusongako nti kino kirabika kye kireese omuliro ebimu ku byo omuliro gujja nga waliwo okwokerera olinda polisi nenoonyereza anti nkyogeramu mukulu Busuulwa osobola okugamba nti omusajja yagudde awo naye yeekoonye ekimu ku byamusudde kubanga waliwo amayinja oba olugudo noye nga polisi bwekyanoonyereza naye gwe n'osonga ku ebyo naye ekimu ku byo omuliro gujja naddala ogw'amasomero kwokerera ogwokubiri amasanyalazi nga oluusi wayaling teyali nnungi ogwo naga oluusi guvaako omuliro ekyokusatu kwe kubeera nti nno abantu ba metro n'abakola ku ssomero si batendeke kimala okubeera nga batunula ne bagamba nti kakanda ako bwe kabeerawo kayinza okuleeta omuliro essigiri eyo bw'esembera nemala ereeta ebbugumu wano kiyinza okuleeta omuliro okutendekebwa kati ffe nga division ya Kawempe natuziza executive yange ne tukola okusalawo tugamba nti amasomero gonna agalina abaana baffe mu Kawempe ligenda kubeera tteeka lya Kawempe ng'oteeka okubeera ne security cameras CCTV buli ssomero lisuza abaana baffe agana agatasuza gasobola okusa okulindako naye essomero nga lisuza abaana mu Kawempe boarding oteeka okuba ne CCTV kuba abantu bano abamu abo abakola okwokerera kubanga tukimanyi nti tufunyeko ku ripooti zituwulira nti abantu lino lirabika lyayokyerwa senga balaba nga waliwo kamera eyo ebiseera ebimu bayinza okutyama naye bwasanga wonna wakalu kuba abantu bano abakola ebintu ebyo ebiseera ebimu baba bamanyi kati ekyokubiri buli ssomero lyonna erisuza abaana baffe liteekwa okubeera nga liba ne certificate ekolebwa buli mwezi ekitongole kya UMEME okukebera wayalingi yaabwe omwaka fitness watya kuba ne fitness certificate ya UMEME nti ekisulo kino kirungi tubikebedde bikyali bulungi oba ebyetaaga okutereza babitereze bali okuba bawe certificate ye eya buli mwaka abantu bonna ekyokusatu abakola mu baana ba metro ne security
bate kukubanga bate ndeke dua mungeri yoku ete angiro umulilo okuziza omuliro senga ebakando obasigiri nga tebakkiriza kantu konnaka amuliro kusemberera bisulo by'abaana baffe ate nga bamanyi n'okukozesa fire extinguishers zino n'obutendeko obw'enjawulo abantu tujja kufuna aba fire brigade bajja abapolisi aba fire bajinga batendeka abantu abo so ebyo ebintu ebyo bisatu twagala kubiteeka tugenda biteekawo nga teeka mu kawempe musubira bijja kendeza ku mbeteze tusubira bijja kendeza ku bizibu ebali nnyo nkujjukiza nti okulwanyisa enguzi buvunaanyizibwa bwange naawe olina okuddukira mu buyinza ngaola omuntu yenna akupeeka enguzi n'obulyake bize gwange mabega ensonga ki malwali eddagala libula enguudo ne ziba nga mbi masomero ebizimbe ne biggwa aga gavumenti n'ebirala biba ku nguzi bw'olaba ayenyigira mu ebyo tegeeza akakiiko ka state house akayitibwa state house and corruption unit ako nno bajja kudduka mbagirawo bakwata abo abavunaanyizibwa bakubire ku 0800 kino si yakusasulira 0800 202500 0800 202500 obaweza sms oba whatsapp ku 0778 202500 State House and Corruption Unit yakulembera Brigade ya General Henry Isoke ensonga zonna bajja zikwatako bulungi tulwanyisa enguzi kutandika nange wamu nawe waliwo enteekateeka nyingi ezireeteddwa gavumenti okujja abantu mwavu the latest one being parish development model eyogenda kumuluka General Museveni yagitongoza ekibuku n'atukakasa nti obwavu leero bugenda kufuuka lufumo naye nga tukwatidde wamu nga tusinziira ku ggombolola nga okulaza kumuluka a parish chief yagenda okuva nga avunaanyizibwa ku nteekateeka eyo muli bamativu nti enteekateeka eno ejja kukolawo kinene mulutalo okulwanyisa nawookerawo obwavu kubanga abantu bakaaba obwavu enteekateeka ya parish development model nze kulwana nkiseera nnyo okwogera nti ebintu by'abantu bano byebaleeta ebimu bifiirawo nga byakatandika naye eyo nayo njibala mu programs ng'endala ezifudde dead on arrival buterevu buterevu bingi ekizibu kye balina baaniye aba NRM kuba beebeewa amagezi nga bali eyo era neno bagirese baleeta bonna bagagawale era neefiirawo ne baleeta baleese ebyo ebya operation waste creation byonna byonna era kati bagenda bakyusa bukyusa mannya omuwendo gw'ensimbi gwo guli eri gwo gwe batoolako bwe baba nga tebaleese kuyamba bannakibiina kyabwe awo kye baleese era tekikoze naye balina ebintu ebimu bye bajja okusikobalinga bwe bagamba nti tuleetedde bantu baffe ab'ekibiina kyaffe okubeera obulungi awo bajja kuba nga banaye nga mu bitundu bwe ngitunuulira mu nteekateeka yayo yonna ekisooka olwaleero bw'oba olina puroguraamu gy'oleeta sooka otuule n'abakulembeze nze ndowooza paalamenti yali erina okutuula neekola okubuuliriza n'okunoonyereza ne tulyoka tufuna puroguraamu ennungi naye bano baatuula bokka ne bagireeta mu paalamenti nga bapakuka n'okupakuka era abantu abasinga bagitunuulira nga gye baleese nga endala bwe bazireeta okubeebaza okubayambako abamu ababayambako okulaba nga batwala obukulembeze mu ngeri gye babutwalamu okutwalira wamu abakulembeze ab'ebitundu be basoose okujyamu mu nteekateeka yaabwe eyo era akabonero akalaga nti si y'abantu bonna bwe tumala okulondebwa wano mba mukulembeze ebyobufuzi bibeerawo nnyo mu kampeeni naye bwe mmala okulayira mba ndayidde kukulembera era nabo nga bwe bagamba nti bakwata bayibuli ne balayira nga balina okukulembera n'okumanya n'okutwalibwa ng'abakulembeze naye olwaleero oleese puroguraamu mu kawempe okugeza mmeeya ateekwa okulabira puroguraamu zi zonna ng'etteeka bwe limpa eza local gavumenti n'eza gavumenti omutadde ebbali olukiiko olw'abantu abaalondebwa bakansalaze nga basasula omusaala balabirire puroguraamu ezo bazimobilizinge bonna obatadde ebbali gwe n'ogamba nti aa eno kangireete nja kutaako chairman wa NRM nteekeko chairman wa balema ow'omuluka ogwo sente situmanyi nawo bagenda kuzitereka oba bakugambye nti amagombolola tegakwata ku nsimbi zaabwe oba bagenda kuzitambuliza mu bisawo nga bwe baazikolako emabega eyo naye puroguraamu yaliwo wano naye yajjanga ya bisawo naye ndowooza n'eza PDC nazo zijja kutambulira mu bisawo
wetuogerera wano nze Mmeeya we Kawempe, political head we Kawempe, eyalondebwa abantu be Kawempe, bwe bayinza okutuukirako nga bambuuza, nina office gye ntuulamu butereevu, sina kye mmanyi. Sina kutendekebwa kwonna kwe nalinda byeko banyinyonnyole. Bwe bajja okukunyonnyola bajja n'empapula zaabwe, babuuza guidelines zo ziruwa, akulagako bulazi kapegi kamunagamba okalaba tugenda kuleeta obukadde 10 ku buli muluka. Olo minister nakulaga. Okalaba ndeta sente muluka. N'obuuza zijja zitya, zigenda kugabwa zitya. Ani avunaanyizibwa. Bwe batuuse okukola recruitment y'abantu abagenda zikolako nga ba accounting officers. Ndowooza bye babeera ba accounting officers, ba parish chiefs. Bagenze balonda abantu baabwe, abaavuganya, abaagwa, abaakola ki, bonna be bawadde emirimu nga tebayise na mu mateeka. Public service. Kanzije, amaso kugwanga, ye His Worship Dr. Emmanuel Serunjoji Odembe, kanzije, tovao.